Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe, amannya n'eddoboozi yenze Stella. Ate olwaleero ntuuse n'ekigambo kya Mukama Katonda waffe eky'olunaku. Mukama tusooke tumwebaze ku lw'ekigambo kino ky'atuwadde. Taata, tukwebaza ku lw'ekigambo kino ky'otuwadde. Weebale Mukama wange, okuyita mu kyo tugenda kusumululwa, bangi bagenda kusumululwa. Okuyita mu kyo bangi bagenda kuwonyezebwa. Okuyita mu kyo bangi bagenda kukusibwa, kubanga ekigambo kyo ddagala ate era mmere ate era nnyonda eyasaayasa. Bangi abagenda okwasaayasa ebibadde bibasibye okuyita mu kigambo kino. Ayi Kabaka ow'ekisa, Mukama tukwebaliza ddala nti otukoze bulungi, era nzikiriza nti n'abagenda okukiwulira olwaleero n'abalikiwulira ojja kuba nti otuwadde obulamu. Tukwebaza olw'omukka gw'otuwadde obw'obutakoowa, kubanga singa tuba baakugusasulira tetusobola dde okugezaako gusasulira, essente tetuzisoboleze paka tetulina we tuyinza kuzijja eziyinza okugula omukka ogwa buli kadde. Naye Mukama tukwebaza ku lw'omukka gw'otuwa, tukwebaza ku lw'abantu b'ogabiridde abadde batalina kyakulya, abadde batalina wakusula, abadde batalina ayamba, bangi abali ku makubo, abadde batalina ssuubi nga baweddemu essuubi. Naye weebale gwe Kabaka ow'ekisa, kubanga okomezzaawo essuubi, ate naddala okuyita mu kigambo kyo kino bagenda kubaawo essuubi eri abo abatalina ssuubi. Weebale Ayi Kabaka, weebale ku lw'ekisa kyo, era nkowoola omukisa ku bantu abagenda okuwulira ekigambo kino. Mukama wange, leka baggule amatu gaabwe n'emmeeme zaabwe. Mukama, leka baleme kukiwulira buwulizi, wabula leka bakitambuliremu. Leka kibeere ekigambo ekigenda okuba nga kigenda kubaggulirawo enzigi mu mitima gyabwe ne mu myoyo mu buli kimu kyabwe kyonna, mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ffenna abooluganda ne tugamba nti amiina. Weewaawo bannange, kaakati katutandike. Ekigambo kigambe bwe kitujjye. Ekigambo ky'olwaleero kivudde mu Matayo. Matayo essuula 4 tujja kusoma paka ku lw'e11. Matthew verses 1 up to 11 bwe tugenda okusoma olwaleero. Awo nga tutandika. Awo Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwa Sitaani. Olunyiriri olwokubiri. Bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro, enjala n'eryoka emuluma. Olunyiriri olwokusatu. Omukemi n'ajja n'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, gamba amayinja gano gafuuke emmere. Olunyiriri olwokuna. Naye n'addamu n'amugamba nti, kyawandiikibwa nti omuntu taabenga mulamu na mmere yokka. Weewaawo abooluganda, taabeerenga mulamu na mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Olunyiriri olwokutaano. Awo Sitaani n'amutwala ku kibuga ekitukuvu n'amuteeka ku kitikkiro kya yeekaalu. Olunyiriri olw'omukaaga. N'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, buuka ogwe wansi, kubanga kyawandiikibwa nti alikulagiriza bamalayika be mu mikono gyabwe, balikuwanirira oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Olunyiriri olw'omusanvu. Awo Yesu n'amuddamu nti, kyawandiikibwa nti nate nti, tokemanga Mukama Katonda wo. Olw'omunaana. Ate Sitaani n'amutwala ku lusozi oluwanvu ennyo n'amulaga ensi z'abakabaka bonna abali mu nsi n'ekitiibwa kyazo. Olunyiriri olw'omwenda. N'amugamba nti, ebyo byonna n'abikuwa bw'ononvuunamira okunsinza. Awo Yesu n'amugamba nti, vaawo genda ggwe Sitaani.
n'amugamba vaawo genda gwe Sitaani. Awo Yesu n'amugamba tubadde ku lwa 9. Yesu n'amugamba vaawo genda gwe Sitaani. Vaawo genda gwe Sitaani kwegamba nkugamba kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo era omuweerezanga yekka. Awo Sitaani n'amuleka, laba bamalayika ne bajja ne bamuweereza. Waawo abooluganda, bibadde bigambo biwanvuko, ndowooza nga bwe mbisomye era naawe ojja kuddamu weesomeremu. Nyinza okuba oluganda silusomye bulungi era nga oluusi totegedde bulungi, najja kuddamu oyitewo. Tuvudde mu Matayo olunyiriri olusooka paka ku lw'11. Wano tuyigawo ki? Tuyigawo ki mu bino ebigambo? Tujja kusooka nze ku kyensooka nakyo kyendaba kyetuyigawo olwaleero awantu wano, nti ebiseera ebisinga omulabe ajja n'atukema, naye fe abaana ba Mukama tuba tulina ki kyetuyinza okugamba Sitaani oyo, okulwanagana ne Sitaani oyo? Kubanga ebiseera ebisinga ffe nga ennono yaffe ffe abaana ba Katonda, ennono yaffe si yakulwanira mu mubiri, ebiseera ebisinga tulwanira mu mwoyo. Tulaba wano Yesu yali ava mu nnaku 40, Sitaani n'amutandikirawo okukola ki? Okumukema. Mu 40 ogw'okusiiba mu ddungu, yali ava mu kusiiba ennaku 40. Eddungu litegeeza kusiiba, ennaku 40. Naye tuyigawo ki wano? Nti omulabe buli lw'aba akulumbye baako n'ekyokumuddamu ekigambo ky'obwakatonda. Kitegeeza ki? Nti tusome ebigambo bino ebyawandiikibwa bijja kutuyambako okulwana olutalo olw'omwoyo. Tusome nnyo ebyawandiikibwa bitubeere mu bwongo, tubitegeere bulungi, ne tumanya ebyawandiikibwa bino tuyinza bikozesa, biyinza tuyamba tutya nga tutomeddwa embeera eyeebezze mu bulamu bwaffe okutukema. Kubanga tulaba nti Sitaani bwe yalumba Yesu yalina bye yamugamba, ebigambo bino yakootinga ebigambo. Kati naffe tubeere nnyo abanyiikivu okusoma ekigambo kya Katonda, tubeere ne quotations, kuba tuziyita quotation. Yakootinga namugamba kyawandiikibwa ti omuntu taabenga mulamu lwa mmere yokka. Gwe Sitaani, kyawandiikibwa nti omuntu anaasinza Katonda ng'omu yekka. Kati wano kye tuyigawo nti ffe abaana ba Mukama tubeere tusome ekigambo kye kino, kitubeeremu bulungi, tukinyweze, tukitegeere, tubeere nti buli mu mbeera eba etulumba, kubanga Bayibuli eno ogiraba, buli mbeera yonna etulumba eri mu Bayibuli eno. Buli mbeera yonna etulumba ansa yaayo eri mu byawandiikibwa bino. Kati bwe tuba tusomye ekigambo kya Katonda nga Mukama akuwadde ekisa, kwegamba ne bwe kiba tekiriiwo olina okufuba, ekisa kijja kumala kijja okufuba okwate ekigambo kyo okisome. Ojja kuba tobitegeera naye ojja kumala obitegeere, ng'obiddiriŋŋanye ojja kumala obitegeera ebigambo bino kye bitegeeza. Kati n'ekirala, ebiseera ebisinga oyinza okuba nga ebigambo bya Katonda bino tonnaba kusoma Bayibuli eno, ebigambo ebimu tonnabimanya, tolina ngeri gy'oyinza kulwana na mulabe ng'abadde akulumbye. Kuba omulabe y'atya? Ebiseera omulabe asobola okujja direct mu maaso go. Katugeze ng'ogenza okusaba omulimu, boss najja n'akugamba naddala, era bwe biri ebiseera ebisinga byapeninga n'olaba bikyapeninga. Najja n'akugamba n'ogenda okusaba omulimu, buli kimu okitutte, empapula zonna, experience oluusi ng'ogiyina, naye boss n'akugamba nti munnange, nti nze bwe batokkiriza nze mbeere naawe mu mukwano sijja kukuwa mulimu guno. Olwo omulabe ng'akulumbye direct. Naye ku ssaawa eyo olina okuba n'ekyokuddibwamu n'ogamba Mukama, bw'obanga ddala gy'oli sijja kuwaayo mubiri gwange nfune omulimu guno, ojja kumpa omulimu omulala.
oluusi nga tolina lukyawandiikibwa. Naye bw'obanga kwegamba ng'olina ebyawandiikibwa bikuyambako. N'ovaawo n'omugamba nti kyawandiikibwa omuntu abeere nga mulamu lwa mmere yokka. Kati awo osobola okukyogera era n'okizza mu lulimi olw'omulimu n'ogamba nti omuntu tabeere nga mulamu lwa mulimu guno gwokka. Kangende nnoonyeeko awalala. Boosi n'okimukuba mu maaso. N'omugamba nti nze ndi mwana wa Katonda. Siyinza kwebaka naawe kubanga njagala omulimu. Tekisoboka. Siyinza kubeera naawe kubanga njagala omulimu. Awo n'ovaawo n'ogenda ewalala. N'okimugamba mu maaso nti tulabye wano nti Sitaani bw'omwatulira akuviira. Kubanga Yesu yamwatulira munda amugamba vaawo genda gwe Sitaani. Kubanga ne boosi oyo aba afuuse Sitaani ku ssaawa y'okugamba nti nze okukuwa omulimu ngenda kuwa promotion naye omala kukola ABCD kubeera nange mu kikolwa. Olina okumwatira omugambe nti boosi nedda oba tompa promotion yo gireke. Sijja kubeera naawe. Ekyo ekintu si kya bwa Katonda. Kubanga Bayibuli etugamba nti Mukama agaba omukisa ogutalina buyinike. Ye Katonda agaba omukisa ogutalina buyinike. Tayinza kubanga yakuwa omulimu ogwo promotion n'omala kukubeera na boosi, kukubeera naye kwegatta naye, akuwe promotion. Tayinza mukubanga Mukama yawa bazadde bo ssente, omukisa ogwo ogw'essente okukusomesa n'ogenda osaba omulimu. Boosi oyo okukuwa ekifo ekyo alina kumala kusooka kukukozesa nedda. Ogwo omukisa olwo gubaako obuyinike. Ate n'omulimu ogwo nti boosi oyo bw'anaamala okukukozesa aba tajja kukuwa promotion aba ajja gikuwa ey'akaseera. Naye kati oba olina okukimanya mu bwongo nti buli muntu yenna ajja omwana ow'obuwala bw'atyo bw'akola. Olwo n'okizza mu sentensi eya bulijjo nti bw'atyo bw'akola. Naye okumwatulira tomuyita nti nga Sitaani. Wano Bayibuli etugamba nti yagamba gwe Sitaani vaawo, naawe omugamba boosi sijja kukiza kola kikolwa kino. Ye Katonda agaba omukisa ogutaliiko buyinike. Tosobola kumpa promotion ng'omaze okunkozesa. Eyo promotion teba ya bwa Katonda. N'omwatulira. Weewaawo abooluganda. Kubanga tulaba yayatula ebiseera ebisinga tulina okwatula. Kati ate waliwo omulaba ayinza okkulumba nga bwa mwoyo ku mwoyo. Ng'oluusi ogenda kutemula muntu. Naye ng'omutima gukugamba, emitima ebiri omuntu w'omunda akugamba, Sitaani ekintu ekyo tokikola. Ayogera n'omubiri gwo. Kuba tuli abantu babiri. Sitaani wano gw'olaba mu mubiri, ate ne Sitaani eddoboozi erifuluma. Kati omuntu oyo ow'omunda ng'akugamba, omuntu w'omunda omanyi taleekaana, aba ayogera mpola. Ng'akugamba Sitaani omuntu oyo tomutta. Omuntu oyo muleke. Naye ate omuntu oli omulala akugamba, mutte naawe, mutte. Naye ng'akugamba omuntu oyo tomutta, omuntu w'omunda aba ayogera mpola, ebiseera bisinga omuntu w'omunda taleekaana. Naye kati gwe omuntu oyo w'omunda okugyayo eddoboozi erigamba liri nti tomutta, oba olina okusitula n'omumwa gwo n'oyasama n'ogamba sijja kumutta. Vaawo gwe Sitaani genda ow'obutemu. Kubanga buli kintu kyonna kyonna ekibi ye Sitaani. Buli kintu kyonna kyonna ky'olowoozaako ky'oba olowooza ku sayidi eri n'omala okukikola omutima gwo ne gukulumiriza, omuntu ow'omunda n'olaba nga si musanyufu buli ssaawa nga munakuwavu, omuntu oyo ye Sitaani gwe tuba twogerako. Abagamba waliwo atayinza kitegeera nga banaku bagamba Sitaani. Sitaani ye Sitaani y'atya muntu. Ebiseera ebisinga Sitaani akozesa abantu nagira mu bantu. Naye ebiseera ebisinga oba olwana n'embeera ejja mu bulamu bwo ng'oweebuuza ndirwanyisizza nti embeera eno. Embeera ebezze nga yakulowooza bulowooza. Oyagala kukola muntu bubi. Naye nga munda mu ggwe omuntu omwoyo w'omuntu w'omunda akugamba Sitaani ekintu ekyo tokikola kibi. Oyagala kuyomba. Naye ng'akugamba toyomba, tomuvuma omuntu oyo. Omuntu oyo w'omunda aba taleekaana, naye ng'ate eddoboozi liri erigamba nti muvume lireekaana nnyo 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 nnyo. Kati oba olina okutwala eddala n'obeera sensitive okubeera ng'owuliriza ng'omuntu ow'omunda kyakugamba. Omuntu ow'omunda
kyakugamba kasita owulira nga kikugamba ekintu omutima omuntu oyo omunda nga akugamba buli kaseera ekintu ekyo tokikola, ekintu ekyo tokikola. Olina okuvaayo mu lwatu n'okigamba Sitaani nvaako, sijja kukola kintu ekyo, sijja kukikola, n'omuboggolera. Kubanga ano tulaba mu lunyiriri wano yamugamba Sitaani vaawo, lyali ddoboozi lyamwanguka, Sitaani vaawo genda, Sitaani vaawo genda, kubanga kyawandiikibwa nti olisinzanga Mukama Katonda wo yekka. Mulimu osaawa wetuuka ng'olina okuboggola, ekintu ekyo ne kivaawo, n'okiboggolera n'okigamba nti genda. Kubanga Bayibuli etugamba olulimi lutonzi. Mu lubereberye Bayibuli etugamba nti Katonda agamba kino kibeewo ne kibaawo, n'agamba ennyanja ebeewo, ennyanja n'ebaawo, olukalu lubeewo, olukalu ne lubaawo. N'akeera enkya n'agamba ebyennyanja bibeere mu mazzi, ebyewalula bibeere ku gundi, ebirala ebisolo ebyewalula ate bibeere mu nsiko. Yakozesa kigambo. Mu lubereberye Bayibuli etugamba nti yakozesa kigambo. Kati wano tuba tulina kukozesa kigambo. Weewaawo abooluganda, tuba tulina kukozesa kigambo, embeera eyo ne tugiboggolera, embeera eyo ey'obutakola. Kati katugeze oyagala omulimu naye nga mulimu ndi mu mutima gwo, oli aleekaana Sitaani agamba ogwo omulimu gw'aba asoma toyinza kugukola, gw'aba asoma ogwo ogukola otya? Naye olina kugamba nti nina okugukola. Ebyo byonna ate olina okutwala okukkiriza, bigendera wamu n'okukkiriza ebyo, obigattira wamu n'okukkiriza, n'ositula okukkiriza, n'oboggolera embeera eri egamba nti tojja kukola, n'ogamba nina okugukola, era nkisaza mu linnya erya Yesu, nina okugutwala, ndi muwanguzi n'okukirawo. Weewaawo abooluganda, kati wano kye mbaleetedde era kyekyo kye nzize mbagambako, nti olina okwatula, olina okulwana n'embeera eyo n'ogyatulira. Kubanga wano Sitaani wano tulaba Mukama waffe Yesu yali yakava mu kusiiba, Sitaani n'amutandikirawo okumukema. Oyinza okuba wakava bw'oti mu kyaki, Sitaani n'atandikirawo okukukema. Ng'oluusi olina mu kusaba, ekyawunyisa ebiseera ebisinga oyinza okuba ng'olina mu kusaba, ng'oba osabira na mulwadde, naye nga mulimu oli Sitaani agamba omusabira olowooza anaawona, olowooza anaawona, naye ku ssaawa eyo kisazaamu mu ddoboozi erimaka nti n'okigamba nti nkwokya omuliro gwe Sitaani vaawo genda, mulwadde ono alina okuwona mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kati ng'abamu abantu abo ng'osabira omuntu alina okuwona, naye nga munda eri agamba kwati omusabira olowooza anaawona, okukkiriza ne kukka. Sitaani oyo aleeta ekigambo ekyo okukkiriza ne kukka. Kati okubadde kuli nnyo okugamba nti ojja kuwona, eddoboozi kati wali Sitaani n'awamba nti tajja kukola ki, tajja kuwona. Naye ku ssaawa eyo kigamba nti Sitaani vaawo genda. Kati ebintu bino bituyamba bitya byonna nti oba oyogera Sitaani n'omugoba, Yesu ebyawandiika oba tonnabiyiga olina okubigoba, naye na byonna mu byonna ekisinga obukulu okusoma kino ekyawo ekigambo kya Katonda. Tolindanga musumba olinde olw'onogenda mu kyaki omusumba akusomera ekyawandiikibwa. Kyova olaba abantu abasinga bakoleddwako ebikolobero, abantu abasinga babbiddwa, abantu abasinga bakoleddwa batasaanira kukolebwa, kubanga alinda lwaligenda mu kkanisa omusumba amusomere, faaza amusomere. Tolinda kugenda ddi lw'oligenda okukola ki mu kkanisa, lw'oligenda wa, lw'oligenda ku mufu, lw'oligenda wa lwebasomera ekigambo kyo, lwebaligenda mu saaviisi, olwosome ekigambo kino okiwandiika. Ate ebiseera ebisinga obupapula buno tubuwandiika, n'okawandiika omusumba w'abuulidde, n'oddayo waka n'otamanya na wajja okasudde. Naye bw'oba weesomedde ekyawandiikibwa kino kikubeera mu mutwe. Ebyawandiikibwa bino bw'obisoma n'obitegeera, Mukama buli omu alina engeri gy'amubikkulira egy'enjawulo. Kati nga bwe mbasomedde wano, buli omu alina engeri gy'abikkulirwawo, engeri ey'enjawulo Mukama gy'amubikkulirawo, engeri ey'enjawulo n'okigenda buziba. Naye okwesomera ekigambo kya Katonda kikulu nnyo, kirungi nnyo. Ndi tulaba nti wano buli mbeera yonna Yesu gye yayitamu nga Sitaani amulumbaganye, n'amugamba bw'oba linnya ove wansi ogwe, n'amugamba tokemanga Mukama Katonda wo. Kwegamba oba ne quotation ey'okuddawo amangu awo n'ogite ekigambo kya Mukama ky'osobola okulwanyisa embeera eyo. Omuntu bw'aba akusomedde nga ayise mu muntu mu buliwo, era mu buliwo bw'abazze, oyinza obutamugamba kigambo kya Katonda, naye Mukama ku ssaawa eyo akujjukiza ebigambo biri bye wasoma, n'olyoka omugamba nti nze sijja kukola kintu ekyo ky'ongamba kuba kintu ekyo si kya bwa Katonda. Oli n'akutuma okutwala eddagala, ate
oli mulokole ebiseera ebisinga oba oluusi oli mulokole oba oluusi toli neoba toli mulokole tekikakatako kola muntu bubi tekikakatako nakutuma eddagala ogenda ologe munno nga si kyabwa Katonda omuntu omugambe nze munnange nze siri mulogo eddagala lyo sijja kulitwala era omuntu oyo sijja kumukola bubi mwatulire omubuulire ne Katonda eri gyali ng'asindika bamalayika be abakuwolereza nga bagamba nga bakuzaamu amaanyi nga sijja kutwala ddagala eryo okuloga kubi okutemula kubi okubba kubi sijja kubikola ebyo ebintu tonsindiikiriza sijja kubikola olina okulwana n'ekibi mu ddoboozi ery'omwanguka n'okibulya nti gwe kibi gwe sijja kukola bwotyo gwe nga bw'oyagala omuntu katugeze omuntu akutaddemu ssente akuleese Bulaaya kuba abamu balatwala bannaabwe nga babatwala kwetunda naye ng'ekituufu takubuulidde nti gwe ngenda kukutwala naye omulimu gwe nkuleetera gwakwetunda ate ng'emirimu emirala oluusi gibaayo naye n'atakulekerawo nakacyansi ako nti munne tosobodde kukola ki tojja n'omugamba nti munne nze okwetunda sikusobola sibyagala nze ndi oluusi olinga olina mulokole n'omubuulya naye nagamba nti olina okukola ki okwetunda mwatulire omugambe munne nze sijja kwetunda ku lwa Katonda sijja kwetunda oba yakuteekamu ssente ng'ayagala ssente z'omugamba sijja kwetunda naate ssente zo nja kuzikuwa Katonda gwe nzikiriza mulamu era w'amaanyi era Katonda bw'oyimirira mu kifo ekyo kyennyini n'ogamba nti sijja kwetunda mu buli ngeri akutemera ekkubo awatali ekkubo kuba Bayibuli etugamba nti atema ekkubo awatali kkubo n'akutemera ekkubo n'akuleetera omulimu ate n'okola ssente omuntu oyo kati gwe kyoba olina okuba mu mutima gwe okutwala bwesigwa n'otwala obwesigwa n'ogamba nti nagaana okwetunda nagaana okukola ki Mukama n'akutemera ekkubo n'akuwa omukisa n'ofuna omulimu kati oba olina okudda n'osasula oli eyakuleeta yali akuteekako ekyo kyokkola kyeky'okwetunda nga gwe toyagala n'omusasula ssente ze n'abeera nga takubanja kati ate awo Mukama n'ayongerera ddala okuwa omukisa ogw'enjawulo kubanga oba wagaana okwetunda ate n'oli eyakuleeta ng'alowooza nti ajja kujjamu ssente ze n'ozimuwa Mukama aba akoze obulungi obukola ki obutagambika ewaawo abooluganda ekyawandiikibwa kino kigazi nnyo bwe tukyogerako kiyinza okututwalira n'olunaku olulamba ebyokuyiga ebirimu bingi ddala naye mu byonna tulina okuba abantu ababoggolera embeera n'ogigamba nti nze vaawo mbeera ggwe oba oluusi ovudde mu kusiiba oba toli mu kusiiba kati wano tulaba nti Yesu yali ava mu kusiiba ennaku 40 tekiwogera ku kyokka ku bantu bava mu kusiiba nedda ne bwoba obadde tova mu kusiiba okwerwanako omulabe kituwa okwerwanako weerwanako otya mu mwoyo mu mbeera ey'obwa Katonda omuntu azza akugambye gundi oyo munnange mu mbeera akutadde mu mbeera ey'okugya gundi yakoze bw'ati ne bw'ati ng'oluusi amuwaayire n'akuteeka mu kakodi ako oteekayo ebigambo ebyo bitono kubanga oba tumanyi kituufu kiri mabega w'oli ajja okunyumiza embeera ebigambo by'oli oteekayo bitono omale okuwulira n'oli biki byakola ki byagamba aleme kukusula mu katego ka sitaani ate sitaani mbagambye ayogera nnyo eddoboozi lye erya sitaani balireekaana okukamala era nakyogerako ko ne mabega mu vidiyo ezo ezaggwa ez'emabega ze natandika nazo nti sitaani aba aleekaana naye eddoboozi lya Katonda eva liba ttono kati omuntu weeyo w'omuntu olina okumuwuliriza ennyo buli w'obeera oba oluusi oli aba akugambye ekintu kyova nti nze ebiseera ebisinga oluusi mubaamu lweyo kubanga ffe tuli bantu mubaamu lw'oyogera oluusi notayogera bulungi bwe nkiwulira nti ndabika njogedde era neenenyezaawo ne nkugamba ebigambo enkugamba biyinza okuba tebibadde birungi naye nkusaba onsonyiwe omuntu obw'omunda akomawo n'akugamba wali we wayogedde n'otuula n'olowooza gwe ng'omuntu n'ogamba naye ebigambo biri bye nayogedde beka tebyabaddemu ebitali birungi akomawo n'akutegeeza nti ebigambo biri bye wayogedde kuba muba munyumya abantu babiri omuntu ow'omunda n'omubiri gwe muba munyumya kyova nti ebiseera ebisinga omuntu aba yeeyogeza bayita okweyogeza mu Luganda naye oba oluusi oba teweeyogeza naye oba onyumya n'omuntu oyo embeera gy'oba olowoozaako
oluusi tolina abaana tolina kyakubawa waka kyakulya ne sente zikubuuza olwo mukuba oddayo ogamba ye kati abaana ngenda baliisa kye kati ngenda kukola nti ng'okubaganya ebirowoozo kati bwabeerayo omuntu oli akomawo abanga owookusatu akugamba abaana batte baveewo naawe oveewo ate tolina kyakubaliisa tolina kyakukola kibatte okitegeera naye kati omuntu oyo agamba nti batte nga bw'ofulumya ebigambo ng'oli mu byamwatuka nogaa nti gwe sitaani vaawo gwe bigambo byo gwe genda nkwokya omuliro mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu bayibuli ega tetuubenga balamu lwa mmere yokka kati awo ekigambo kya Katonda kikuyambira nti olina okuba nti osoma nnyo ekigambo kya Katonda kino n'okitegeera mu kusooka bw'oba ojja kukisoma tojja kukitegeera naye mpola mpola bwe ogenda ng'okomawo ng'okisoma zimanga nnimi zetusoma zetutamanyi nti buli bw'ogenda ng'oddamu ng'osoma ennimi ezo z'osoma ebigambo bye wasoma tobikwatirawo naye bimala n'ebidda kati bw'oba ng'obitandise okubisoma ng'oli mukulu oba bw'ogenda obiyiga mpola ne bituula mu bwongo kati n'ekigambo kya Katonda bwe kiri osooka n'okisoma nga mawulire bwe nasooka okusoma Bayibuli eno nagisoma nga mawulire nagisomako nga mawulire nga nsoma busomi nenzirayokko nensoma nga ntandise okugitegeera empola naye kati olwaleero bwe nziramu nentandika okuba kyensomye kubanga mba nasomako ku Bayibuli eno kikomawo mangu gyene ne kinzigira nenkitegeera bulungi era nze okusoma ekigambo kya Katonda kyannyamba nti nze neerwanira entalo nzirwana mu mwoyo nenzeerwanira kubanga ate kyannyamba nnyo nti ne gye nalookokera ewa Musumba Kiganda bwe twali tugenda okusaba yatugamba nga musome ekigambo mukitegeere temulinda kubasomera abantu buli bwe batoyagala kusoma kigambo kya Katonda be bantu bawulira nti bawabye be bantu abatagwa mu kansolingi ezo ezitaggwa mu kansolingi oluusi ze bafunidde ebizibu naye bw'omanya nti ekigambo kya Mukama kigamba bwe kiti oyimirira n'oyimirira embeera Yesu toyinza butajogako olumu bamu embeera lwekusukkako n'oginyumyako oba eri muntu muno naye Eva olina okuba nti olina ebigambo ebyo byolina okuyimirira ku mavivi n'oga Mukama ate Eva nabagamba nti ekyawandiikibwa nga kiri kyetwasoma mu vidiyo eri eyaggwa ekyagamba mu Isaaya 42:43 kyagamba nti nakununula totya nti buli biseera ebisinga nti buli lw'obeera ng'oyita mu mbeera jjukiranga nnyo ebintu Mukama byakukoledde kati awo ofune ekyawandiikibwa ekigenda mu mbeera eyo gy'oba oyitamu nga Mukama omujjukiza nti olaba wampisa wali ne wano ojja kumpisaawo olaba wampisa wali ne wano ojja kumpisaawo oba olina okuba ng'omujjukiza biki byakkoledde buli lwojjukira biki Mukama byakkoledde bikumala okuyimirira ku maviivi n'okwowola Mukama Katonda era akutaasa era olaba embeera eyo ng'eba ekutaasa mu kaseera ako tekiba kyangu ng'oba olaba ng'embeera eyo egirimu naye Mukama alina engeri gy'akola gy'otasuubira mu bwangu ng'agiggyeewo oluusi tomanya ng'eki gyevuddewo oluusi n'omanya engeri gyevuddewo embeera eyo gy'oba oyitamu kati wano okulwana n'omulabe Sitaani tulina okulwana nga tuyita mu kigambo kya Katonda oba ekigambo kya Katonda tokiyina n'oyogera bwogezi ekigambo kikulu nnyo ekigambo kitonzi olaba olulimi luno luzibu nnyo kyemudenga nti omuntu bw'aba akuletedde nti agambye nti nja kukuloga ng'omugamba tojja kundoga mu linnya erya Yesu si ggwe Katonda era nkimenyaamenya nkisazaamu tolina kyojja kunkola era biba tebijja kukulumba ate ng'oyimirira ku kigambo ekyo n'okimyako n'okukkiriza mu byonna olina okusitula okukkiriza ng'oyatula ebigambo bino eby'obwa Katonda kubanga oyinza okusoma Bayibuli eno n'ogimalayo naye buli lwatula ate nga tolina kukkiriza era biba tebijja kukolera olina okusitula okukkiriza mu mutima gwo Yesu yali mwana wa Katonda naye yasitula okukkiriza mu ye nga Sitaani amugambye nti gwa wansi n'amulaga bino byonna byonna ebintu bino eby'obwakabaka nti byonna bw'ononvunnamira nja kubikuwa naye yasitula okukkiriza n'amugamba nti nedda kubanga oyinza ogamba nti ono yali mwana wa Katonda naye ebigambo bino byawandiikibwa tubirabireko bituzzeemu amaanyi bitwongere otunyweza n'okutusitula kyova olaba byawandiikibwa n'olwali tukyabisomako bandibadde tebabituwandiikidde nga batugambye nti awo Yesu yakola bukozi bw'ati naye kati tubisomako
zino quotations ze tulina okuyimirirako nti olaba Mukama waffe Yesu yayita mu mbeera eno naffe tuba tulina okukola ki okugiyitamu kuba Bayibuli yagamba nti yatutonda mu kifaananyi kye ate naffe abamukkiriza Yesu yatuwa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda nti kati tewaliwo mbeera eyinza kujja gye tasobola kuyitamu weewaawo abooluganda era tewali mbeera ekutomera nga mmaliriza noddawo ntera nnyo ogamba nti okwekubagiza kubanga era kwekubagiza olina okuboggolera omulabe n'omugamba nti vaawo endwadde yeetudde n'ogigamba nti vaawo Isaaya 5:3 agamba nti emiggo egyamukubwa gye gituwonya n'okigamba nti ndwadde ggwe emiggo egyakubwa Mukama waffe Yesu gye gituwonya nkulangira nti gwe kirwadde ggwe nti ta mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu n'oyogera n'endwadde n'ogigamba nti vaawo kubanga endwadde eyo ku ssaawa eyo yeba efuuse sitaani obutazaala obugumba bwe buba bufuuse sitaani naye olina okujjukira Kaana gwe yazaaza n'omugamba nti nabaana weggule amaanyi agaggula nabaana ya Kaana nange leka gaggule eyange amaanyi agakola kino leka gakole kiri weewaawo abooluganda woosula bakugobawo oluusi na ttaka lyo nga bali kugobamu yimirira mu byawandiikibwa Mukama omukoowole misana kiro wano batulaga Yesu yasiiba ennaku 4 bwe kitaba kisoboka munoonye Mukama omukoowole ng'oli mu kusaba n'okusiiba omugambe Mukama nze wano wange nwanira entalo ye Katonda alwana entalo ez'omu mwoyo n'ez'omu mubiri azirwana abantu bali nga balwana entalo ez'omu mubiri gwedda mu mwoyo omukoowole weggalire mu nnyumba y'omukoowole kubanga nze olunaku lumu nali ndabyeko nti Katonda bw'omukoowoola ayogera n'eddoboozi n'oliwulira olunaku lumu nga mmaliriza nawe mbagambye nti mmaliriza manyi ekigambo kya Katonda tekiviikako olunaku lumu baali bagenda kunsiba waliwo omwami gwe nali nkolera ng'ayagala mwagale bano baboosi be baagala abantu be bakozesa naye ne ŋŋaana ne muganze najja kukola omwami obusungu ne bumulinnya bwe nava ku mulimu gwe n'ayagala okunsiba namugamba nti nze siina ssente naye nina Katonda nabimugamba mu maaso ne mugamba nti nze tojja kunsiba nze ndi mukyala mutono naye ate ndi mugumu naye ate nalina weakness ey'okukaaba nsooka nenkaaba ne mala ne ŋŋuma ne mugamba tojja kunsiba ne tuddayo ewaka n'awalaze empaka n'akola atya olunaku ne lukya lwe yali agenda okunsindikira abasirikale nali mu nnyumba nga maama atuleseewo agenza okukola nali nkyali nga siri muto nga naye nkuze nga namaze senior 6 kuba nali maze senior 6 nga nti twasoma tuli bakulwera olw'essente zino bakugoba ddayo eka komawo ddayo eka nga ndi mukazi mukulu ne mpulira eddoboozi nga liŋŋamba nti baabo bajja naye weeteeketeeke naye tebajja kukusiba ne bajja ne bantwala mukyala naŋŋamba wa poliisi baali mama bamumanyi mikwano gya maama naŋŋamba mwana wange yambala jaketi oyinza obutadda ne mugamba muntwala naye nja kudda temujja kunsiba nze nasitula okukkiriza ate n'eddoboozi lye nali mpulidde kuba nasaba ne ŋŋamba Mukama siina kye nakola mwami ono naye nagaana okumwagala ate ne Mukama already yali akimanyi kubanga Mukama yabeera ne plans buli kimu buli ssaawa yonna ebeddako aba amanyi ki ekiddako naye gwe tulina wadde aba amanyi Mukama tulina okwatula kyovala Bayibuli byonna byonna ebyeta ne tugala tusabenga obutakoowa tulina okwatula sitaani bw'otamwatulira tasobola kukuviira kyovala ne Yesu yennyini yakandula eddoboozi namugamba sitaani vaawo genda sitaani olina omukambuwalira siibalwiseyo nga banteeka mu mmotoka nga bantwala paka ku poliisi
ng'omwami ankonjera biki nga mbabuulira amazima amanyi Oluganda naye yayogera mu Luswayiri nze nayogera mu Luzungu ne mbagamba nti lwakuba yali anjagala nze nenkola ki neŋŋaana nti nze nga ssemwagala kubanga alina mukyala we yali mwami mufumbo ne bwe yandibadde teyali mufumbo kuba si ye yali essaawa yange ey'okuddawo ekyali kintu tekyali kirala kyakukola si kyakwagala mukama wange ne mbannyonnyola abapoliisi baategeera abakyala kuba nali nnyonnyodde bakyala ne bamanya nti omwana ono kyayogera kituufu ku mwami ono kati nga ndi awo nabagamba temujja kunsiba kati baganda bange gye basabira abasumba bwabwe baali bazze ku poliisi kye nategeera oluvannyuma nti baali bazze kusaba ku lunaku baali bagenda kukola ku luseedi nga bazze kutegeeza poliisi naye nze munda mu nze nali mmanyi bazze ku lwange kunnunula era nayimukawo ne ŋŋamba wa poliisi ne mugamba abasumba baabo bazze era abasumba abo Mukama n'abakozesa ne bayimirira ku sayidi yange abooluganda nga mbabuulira nti ndi wano saasibwa naddayo ewaka omwami ono aŋŋamba nti namubbira ssente era abapoliisi ne mbagamba nti nze sikola kuba nali nkola wuwe naye bwe naazifuna njazisasula mpola mpola n'ensayininga njazireetangawo ku poliisi n'enzisasula mpola mpola bwe nafuna akalimu akalala kuba nali naakamala senior 6 naye abooluganda nze mbabuulira tesaasibwa nti which means nti okwatula kikulu nnyo ekigambo okwatula kikulu nnyo okulwanyisa omulabe ng'oyatula kikulu nnyo bwe ntyo Mukama namponya ekkomera saasibwa ne ssente ze yali aŋŋamba okusasula sasula kwa era nali sizirina kuba nali naakatandika okukola nti Mukama bw'omwekwatako akuyisa wotayinza kusuubira kuba mama wange yali yatema omulanga n'agamba nze ngenda kukola ntya mu mwana wange bagenda kumusiba nga gwe tulwana naye alina ssente kuba mwami yaŋŋambye ddala mu maaso ku maaso nga nti bwe ngenda kukutwala ojja kuvundira luzira ate nga abantu b'e Kampala nga bamanyi bagamba nti nja kukusiba nga alina ssente nti nja kuvundira luzira aba akitegeeza tewali ali kujjayo naye laba Mukama bwe yannunula ku mugo gw'ekkomera ye Katonda ono gwe tusinza akola bye tutasuubira ffe abaana b'abantu kati ndi wano kuzzaamu amaanyi nti toggwamu ssuubi oba toggwangamu ssuubi buli wonna w'oyita buli mbeera gy'osisinkana toggwangamu ssuubi naye onywereranga ku Mukama Katonda wo n'ojjukira biki by'akkoledde n'omutegeeza buli mbeera gy'osisinkana abantu abamu bafuna ebizibu baddukira nnyo mu basumba ku ssaawa eyo nga tonnaddukira wa musumba sooka ofukamire Mukama omutegeeza omugambe Mukama baba wampisa wali ne wano osobola okumpisaawo Katonda gwe tusinza abasumba gwe basinza sigamba nti abasumba balina kibatwongerako naye bw'oba bifo nga tonnabaako kyoyimirira Mukama omutegeeza omukoowoole Bayibuli etugamba nti yatuwa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda kati olina obuyinza okugoba embeera ng'omulala tannagikugobera kubanga ne bw'onoogenda ew'omusumba ne bw'onojja ewange nkusabire nga gwe tonnaba kugamba nti embeera eyo ngikooye embeera eyo egende tejja kugenda olina okusitula okukkiriza kwo nga bw'ositula okukkiriza kwo nga weesabidde okwo okukkiriza kw'ositula era nga ngenda okusabira naawe era kw'ositula noga nti nsitera bwansabira nina okuwona kati okukkiriza okwo olina okusitula mu buli mbeera just imagine oli awantu nga n'omusumba tamanyi w'oli nga tosobola kumutuukako okola otya kubanga Sitaani yatambulira ku Yesu n'amulinnyisa waggulu n'akola atya ng'ayogera naye amubuulira bw'okola bw'oti ne bw'oti bw'okola bw'oti ne bw'oti n'amugamba Sitaani vaawo kati nga mbasibirira mboozi ya Mukama teggwa ate bw'ebaamu obujulizi ew'omu okukamala teggwa nga mbasibirira ekigambo kya Katonda kino bannange
mukitambuliremu mukinywereremu kubanga aliwo gwe kijjidde. Ekigambo kya Katonda nakigira ku Musumba Kiganda nti tekiba era mu butuufu ekigambo kya Katonda tekiba ky'abangi, kiba ky'abalondemu. Kati ne wano waliwo bannyini kyo, naye gwe kikutteko kigenda kukusumulula, kigenda kwasaayasa buli mbeera yonna. Oluusi kikusanze ng'obadde olina w'oli ng'ogamba nkole ntya, essaawa ey'okola eno kwata ekigambo kya Katonda ofukamire ku mavivi go osabe. Oyinza okuba tomanyi Bayibuli, soma w'osomye ate tandika okugisoma ogyemanyize embeera ya buli lunaku. Ebeera ya buli lunaku osomeyo ekigambo kimu bibiri, kigambo kimu bibiri ejja kukwata mu bwongo osobole okwerwanira. Kati nga tumaliriza mbasibirira entanda, Sitaani mumwatulirenga muwulire, mugambe nti Sitaani vaawo wano. Mu kino Sitaani vaawo wano. Sitaani talidda mu bulamu bwammwe. Ate agezaako. Sitaani takoba buli ssaawa agezaako, buli ddakiika, buli katikitiki aba agezaako. Naye buli lunaku olina muga nti gwe Sitaani onnumba naye tonnumba. Nkugoba mu linnya erya Yesu. Kyawandiikibwa bwe kiti ne bwe kiti. Kyawandiikibwa bwe kiti bwe kiti. Kyawandiikibwa. Talikuddira. Ne bw'aba agezaako atya nze nkugamba nti talikuddira kuba buli bw'aba ajja w'oli nga ng'omuliro gukoleera. Oyogeza buvumu. Bannange Mukama abampeera omukisa, abalwadde Mukama abansumululire. Bayibuli etugamba nti emigo gye gyamukuba gye gitusumulula. Leka gisumulule abalwadde abatalina kyakulya nga bwe yatwalira Nabbi Eriya eyo kagga gye yali n'amutwalira ekyokulya ng'asindise binnamuŋŋoona. Leka nammwe abatalina kyakulya Mukama batuseeko ebyokulya mu mayumba gammwe, abatalina ssente, abalwadde, atuule awo awaluma awo waba atuula. Awali endwadde ebizimbe ebyannabaana waba atuula awo. Kansa atuule awo. Ebyenda mutwe muzimba ku bwongo awo waba atuula. Mu mutima gukulukuta mulwadde awo waba atuula awo waba awonye awo. Awonyeewo. Engalo zigenda kutemwako, bigere bigenda kutemwako kansa awo Mukama waba atuula nga tebannatemawo. Anuunewo endwadde ezo. Byenda ssaawa zino ogenda ku kiso Mukama atuule, bamalayika abo baba batuula balongoose. Bwe baba balongoose atuula awo awaluma. Atuula awo awaluma awo Mukama bw'anaatuula awaluma awo togenda kuddamu kuwulira bulwadde. Mukama atuula awaluma awo akuwonye. Mulimu abalwadde nga abalwadde bulwazi nga tebalina wa kusula nga bwe bulwadde bwe. Mu nnyumba bakugoba nga tolina wa kuddukira. Onoonyeza emirimu gigaanye awo nga weewaluma awo mu kunoonya emirimu nga gigibuze. Tewali ayamba. Oyagala kutandika ekkanisa naye nga tolina ttaka nga weewaluma awo. Naye Mukama akolera ebyekisa. Mukama abakolera ebyekisa. Abaggulirewo enzigi. Biri abeere wammwe. Muleme kuyitwako biri abeere wammwe. Sitaani mumugambe vaawo. Mumugobe. Mugolokoke mwake. Kubanga ebyamagero byammwe bituuse. Okubeera kwa Mukama kutuuse, okubeerawo kwe kutuuse. Mugolokoke Mukama abankolere bulungi. Abasanyuse. Abampeera omukisa. Abanjagalire. Abanjagalire. Ekigambo kino kibagende buziba, mukitegeere buziba. Ababikkulye ne besibikkuliddwa okigende buziba, kisabiremu, kitambuliremu, kyejjukanye buli kadde. Eyo quotation obe ng'ogikutte buli lw'ojja okusoma wano ntowandiika, saagala owandiike ku papala tubusuula. Kwata Bayibuli osomewo n'enkyo osomewo kiyingire mu mutwe gwo nti bw'onojja bunaku okwejjukanya ogamba Yesu yakola bw'ati okugoba Sitaani. Naawe obyawandiikibwa bino by'oba oyimiriramu omugobe. Mu Matayo oyimirirewo omugobe, Matayo 4 ogobe, ogambe ne bw'ogamba Matayo 4 Yesu yagamba bw'ati ogobe. Tebiri kuddira mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abampeera omukisa mwebale kumpuliriza, mbaagala nnyo.